Ah, bw'atyo Kisekulo bw'awadde mukuba nsaggo omwaliiro kwongera kusuula nfuluuta. Nze Musibosa Geoffrey akutte endasanyi okugikuba eddobeko ly'ebyennyonza. Weebale kulaba embuulirire ate nate ntuuse nayo mu bujjuvu. Olugero mu mbuulirire eya leero lugamba, Eryato eritalina nkasi lyakudduukirirwa. Eryato eritalina nkasi lyakudduukirirwa. Enkasi ogimanyi? Tekuli wala nno eri kumpi nga busungu y'eno. Eryato eritalina nkasi lyakudduukirirwa. Litya? Eryato buli we libeera mu nnyanja, essaawa ya leero ennyanja ogimanyi? Bw'ogyetegereza ebeerako amayengo agafuukuuka ge bayita amakulumusi oba amasingiisira, ge mayengo amanene gakuba eryato ne libuuka ne mu bbanga. Gwali osaabalideko mu lyato n'olaba eh, eh, amayengo bwe gakuba eryato ne lidda waggulu mu bbanga ate ne lidda wansi bwe lityo bwe lityo. Kale nno embeera eyo giteberezemu nga tolina nkasi, oneetaasa otya? Enkasi eno yekuyamba okuwugula ku mazzi n'ogawugula eh, n'ogawugula. Kale nno enkasi yeyamba. Kino kitegeeza ki? Omuntu ali obubi eyeetaaga obuyambi muyambe. Osanze omukyala agudde, katugeze mukyala bambi ali ttu lya mugema ali lubuto, muyambe. Bw'oba olinamu ebbiri agudde atudde awo luliri talina zimwongerayo, kwata ssente omudduukirire bambi omuyambe. Katonda alikuweera. Bino bye tukola Katonda yatusasula oluusi. Tosuubira nti nno ojja kukola gundi akusasule, naye muyambe, kubanga bajjajjaffe baatugamba nti eryato eritalina nkasi lyakudduukirira ate oba talina. Sijja kwogera bingi nga gwe bayaluza omukalo gw'endegeya. Nze kansimbe wano ekkooba nalumenya mu lya mbisibisi, oba oli awo we tunaddamu emisu linaavaayo gye lyekwese. Nze Bbosa, embuulirire, Amasu, HTV.